kiba ngozunga buzungu. Simanya kakobe. Naye kati bwe kabimbuusa bigenze bitya ngenda kannyonnyola nti kuba kati sisobola kantu kano kagamba nti omusajja yeekubye. Musajja ono Kamadi ankoze bubi okwekuba. Muntu nagenze ndi kusuwa ddiiro nti ebintu gyebiri. Ate kansala alinga nsuubiza ebintu bya kansala nabyo tebitegeerekeka bulungi. Naye namusoke siggwayo. Nkyayinamu essuubi. Kansala bwe yeekuba nja kusigala nga nnoonya. Nfunye ekyokumugamba abeere mugumu. Sisobola kuggwayo. Ngenda kuba njiyayiya. Kansala bw'anaaba yeekubye naye nja kuba nsaza amagezi amalala nga nteekawo ekira. Naye kaakati mwani nandimuwadde kizza. Naye ate kizza mbassesse kubanga ate ye kizza nkyamulyamu ku ssente bwagira naakuwaayo nakati ava kumpaayo kati nsobola omulimbayo ekirala nampaayo ate bwe mumuwa ziba tezinvudde mu ngalo. Oyo kizza wange tetugenda nakubinyegako ebyakizza. Ngenda kusigala nga ntabalira eno KIRIBEDDA sobola kubulwako muntu. Sisobola nja kuba nsaza amagezi amalala nga nteekawo ekirala. Badde ntidde ndi bwe kabimbuuza mbitandika nti naye kati awo nfunye obugumu. Amala okuwumula kale abange. Nya. Gwerolata. Gwenya. Entebe ze webasemuza jjajjaawo oba za kitaawo. Kuleka lusenga. Toneekulisisaayo. Lolata tosobola kwetandika kwesiriwaza kutandika kwebaka mu ntebe. Nakugambye ngenda kukuleetera musajja. Kati mba kujja n'omusajja ng'akusanga weegalanjudde bw'otyo mu ntebe. Wangambye bw'ojja sigenderawo kitegeeza mbadde nkimanyi tajja leero. Nno weesiriwaze. Mu ntebe zange nnyabo mulimu weebase mwokajjadde. Ate ndi munyiivu nnyo. Lolata ndi munyiivu. Nakulese wano nga nkugambye oli mugole. Olina kubeera waka. Onyabo otambudde oyenjedde ovudde awaka ugenza okoze bibyo. Okimanyi nti nkomyewo awaka wano nesikusanga nentuka n'okwoza ebintu byolese bibadde bweru nga toliiwo. Kyogamba senga gwezeza ebintu byenalese kabalazi. Kale muwulire bwafenyereketa. Nedda maama gwe obyozezza. Nenza senga kunjolezaako ku bintu. Teweesiriwaza. Nyabo ogudde mu ntebe weegalanjudde. Obadde toliiwo kyokka ate bw'okomya omufo kyokkola ebitegeerekeka ofumbye emmere. Nze nkooye ntambudde nnyo mpulira nga nkooye ddala njagala kufuna ku kyendi. Nange omutwe gubadde gunnuma saafumbye. Kale bannange nze baana mwantama wano. Kyova olaba Kase namugoba wano ne mugamba agende lwa bintu byakwesiriwaza ebyo. Kati naawe byotandise. Sengala kuba kitukidde mu kuyomba. Bitambudde bitya. Ndi munyiivu wankubadde nja bikugamba naye ndi munyiivu. Tosobola kutandika kukola bintu bya kisiru. Senga nsonyiwa mukwano osobola okumpa amawulire. Je ntambulidde byo tebibadde bibi. Tebibadde bibi kubanga naye ndamusoke ndi w'amaanyi. Nze neekakasa kati mu budagala bwange bwenkola. Olaba senga osanyuse. Kimanyi nti ekyogero nakiteekamu omukisa eri omukisa n'okuganja ebiwera. Olaba senga osanyuse. Ebibadde birungi. Lolata olina omukisa. Obwedda buli wentuuka bayaayana buyaayaani. Buli gwe ngamba yenna bakyamukirira bukyamuukirizi. Kati nno weewuunye abamu mbadde sibagamba nabbagamba. Naye nga bawuliddemu ku lugambo ng'obeeraawo nga bakuyita senga namusoke. Tuwulidde Lolata oyo wange. Ningamba bannange omwana wange nga ekirungo kyanoga. Ekitegeeza enkya ngenda kufumbirwa. Gwe singa tebibadde bwe bityo wandigenze enkya naye tulina okusooka obyetegereza basusa obungi. Nina okusooka obbasengejja era kati ntandise obbateekakka ku ŋŋunta. Ndaba ani mutuufu ani mukyamu. Kati banaamala okuyitabe bati mukasengejja mbasse ne mukakuŋŋunta. Abanaasigala mbasse mukakuŋŋunta awo nfunemu omutuufu. Kati kyova olaba nga kawozamba obutulya tuli. Naye nze siina budde bwa binyeeta. Kalina empisa embi. Ebintu kabirabye bukulu. Okitegeera? Nawe Kengi.
oze maliza tugende anti mbadde wano nga tuyogerako neyagine usimpola mpola mumalize okwogera kale Richard ate mulagawa tulina wetulaga nange leero ŋŋenda nani sinabuuza gwe tombakira otugobererako ki ontwala nze sinakubuuza nti dalukenga olagawa Richard wama mulagawa anti kati byetugendako era tugenda noono Richard nkoye nange buli budde owooza nalukenge yitawo tugende nkoye okusigala ewaka tugende ffenna nambule ki bikwatako bino bya family tebina ebikwatirako nze oli Richard simumanyi ne byayogera sibiwulira kakati Agnes ate kakati olugendo tolubaddeemu ate oyagala ddweyungamu nkoye okubeera wano anti kati gye tulaga noono byetugenda okusinkana yabimanyi biki nange nja biyiga nja bimanya kale tugende naye nani tugende byakyamanyi oba oyagala tugende anze tangobere twaliza muli oba togenda sigala anze bw'oba ogenda Tugende Richard. bw'oba ogenda sigenda oba osigala sigala bana mukakane banaye Richard we bw'aba agenda nze sigenda oba togenda lekayo sigala nze ngenda gala ne Richard nagano kusanga Richard antamye ontamye nagano kusonga owulidde olina okumanya nti kibaawo njagala ogendewo omusajja ng'ategeerekeka ng'alina ssente nga wampisa si byanyu bintu byakubonyaabonya njagala nga bw'obadde oli wano bw'oba obeera ne mufumbo nga bwe mbadde ndi wano ate wano oli bubi wano bonaabona wano kati wuuyo oli mu ntebe weegalanjudde ojja kufuna akasajja ogende ewakasajja nga tekalina na ntebe mwoyinza kwebaka obusajja obusinga bunaku oyagale kuko okunywa kalungi nga tewali nga ewaka kapiito gyenva ate eriyo kibalina entebe ogenzeeko kyogambe wanando owaayi mbadde mpitawo ne ngamba kankyamewo ekimenke kyange ate munaye bagamba azaala ekibi akiwongerera n'akisuuliraani naye bali bayina ennaku olaba bagaba n'akacupa ka soda akamu senga nawe kwaka akasoda kamu nawe noonywako kwaka akatundu abantu basatu nze namusoke nina sente zange nsobola okwegulira soda sisobola kugaba n'obwo sisobola era mbalesaawo mu katemba waabwe nze neneetambulira ne ŋŋenda mu byange naye nga kyenjagala njagala ofuna omusajja ebyo ensonga zaabwe tuli kati ku kikyo njagala nkufunira omusajja ateredde awedde omusajja alina ssente anaakuwa emirembe kakati Lolata njagala nkubuuza ebibuuzo byange nga tolina kyonkweka njagala onnyanukule bulungi yesenga tobaako kyosirikira ensonga esooka njagala ombuulire oyinayo akalenzirenzi konna kubanga munayo ojja kunjogeza ebyanjwajwa nyonya abasajja bange mbaleete wano ate nga naawe oyina obuntu bw'obumpwankimpwanki bw'olyakuzibwa mbuulira tonswaza mu bantu nonjogeza ebyanjwanjwa nyina wesenga nalina taata wa mwana ate nagamba future ye ntono sirina awo nkwagadde awo oli muwala wange ebyaddala kakati ensonga ey'okubiri omanyi mu abawala muli bazibu wano badde ng'ogenda n'okola naye nga tolina kibuleeta oyinza okutambulako abasajja bo ne bakwana n'ofunamu akasente kati njagala ombuulire bwe mu nsawo yo oyinamu kasente obadde oyinawo akasente koolinawo mbadde nyina obusente bwange bwensevinga mpolampola osevinga sokoleke ebyaddala obadde otereka sente yesenga netulya emmere ennuma nga bw'osevinga kyokka nze neerekereza n'engula emmere naye gwe n'otasobola kwerekereza n'engula enva abantu muli bazibu naye kale si kyekikulu obadde wakasevinga sente mmeka senga si bungi kakadde nga kamu n'ekitundu akaki Lolata ogambye akakadde Lolata osevinza akakadde mwana gwe oyina akakadde k'esente Lolata omanya akakadde kye kategeeza n'osevinga akakadde kalama nga tombuuliddeeko bannange mwana gwe oli mutemu kati sooka ombuulire ennyabo akakadde ko obadde okatereka wa ku ssimu oba mu bbanka nze senga ebintu bya bbanka n'amasimu si bisobola binsumbuwa
Nze terekera. Oziterekawo. Wano mu nnyumba. Nyumba muno mwensula akakadde mwekali. Lolata oli muzibu. Lolata oli muzibu ntegedde nti baana mmwe temunjagala. Lolata n'okwata ssente akakadde kalamba ne ssente ezigwamu n'okatereka mu nnyumba muno. Richard, soko. nawe leka omukazi amanyire nga ndi mu maaso go. Soko kakane. Nja kukakane tekaddamu kumanyira nga nawe wooli. Kamanyire nga toliwo. Kamanyire nga wooli. Kale otule. Richard bannange. Ekikulu nawe tosalawo Richard. Munsobedde kati. Kati obadde wamu ogamba otya Richard? Anti kati ekizibu ekiriwo kiriwo ekiti. Gye tulaga omusajja gwe tugenda osisinkana. Ono yamumanyi nange yantwala. Mulagawa. Tugenda mu nnimiro yono alina omusajja wa mulimira tulabye yalimye amuwe ssente. Obedda manyi ne gye mugenda wantu wakulu nnyo. Mugenda mu nnimiro. Kati obedda otwesibako ng'alina ky'osobola okukola. Mugende mu mataka gammwe nze sirina gye ndaga. Kati awo nkutadde. Mugende mu nnimiro zammwe. Nalukenge osaana nnimiro. Okuleka okulya Nze ebyo sibisobola. By'ebyobwedda Amajja bye. tugenda. Era kasaana nnimiro konna kafaanana nnimiro. Naye naawe tekigaana bw'obanga osobola Talina gy'alaga katugoberera. Sisobola naawe kujja mu bitaka. Mugende mu bisooto byammwe. Si. Ebyo Nalukenge yabisobola eby'ettaka. Kalabi konna katunula ng'obanga abadde. Okimanyi nti abantu abo bakondo babi nnyo. Bo babeera bamanyi nti ssente weeziri. Osirise n'akakadde okumanya lolata oli muzibu ku myaka gyo osobola okweterekera akakadde. Bulijjo nga nkateresa. N'okatereka mu nnyumba muno nga toŋŋambye. Lolata oyagala kunzita otereka akakadde k'ensimbi kalamba. Tufudde. Lwaki nga tompa akakadde ako nenkatereka kubanga kati nze ndi mukazi mukulu nzibira ebyama. Nze sisobola nakulebuka na bigambo mu nju mulimu akakadde naye gwe kiyinza okusimattuka. Senga, gwokuteresa sente akakadde ka sente. Nze ndi muntu mukulu nsobola ozikuuma bulungi nnyo. Kakadde sente nnyingi ku myaka gyo Lolata gwe okubeera nako. Osobola okulebuka n'ebigambo omutemu n'akuwulira najja n'atuligita emiggo kyokka nga ne byankubira nze sibimanyi gw'ozirina. Lolata olimba era kati kyogenda okukola kiri eki. Ekisenge kye nakuwa kiriko oluggi kirina n'ekisumuluzo. Kati ogenda kukwata ekisumuluzo ekyo. Okinkwasa nze nkikuume ng'omubbi ne bw'abeera zze tewali asobola kumuwa kisumuluzo ekyo kubanga nze sisobola kukibalaga kiwaayo. Kati maama obadde otereka kaaki? Senga njagala gulayo ka poloti n'ezimbira obuyumba bwange. Wangi? Poloti? Oyagala gula poloti? Lolata, singa sinze nnakukuza nanditandise okubuusabuusa nti toli mwana wa mwannyinaze. Kubanga nze kitaawo teyankwekanga bintu bye wadde n'akamu. N'abakazi be yayagalanga ng'abaŋŋamba. Era y'ensonga lwaki bwe yakuzaala yakumpa. Naye gwe bw'otandika okukukuta ne ssente n'otandika okulowooza ku bya poloti nga simanyi ntandika okubuusabuusa Lolata. Lolata olaba bw'oli muzibu. Ebyo ebintu ebimu obadde oyina kubigamba nze sengawo nga sinaba na kubikubuuza ssente ne tusala amagezi ne tufuna we tuzitereka. Bw'oba oyina kye weetaaze ng'oli mufumbo n'ojja n'ompitiramu n'entolayo akasente n'enkuwa n'ogenda n'okigula. Naye akakadde otambule nako ogende nako ew'omusajja oyagala kwereetera buzibu. Mwana Lolata oli muzibu naye kale. Era beera mugezi ezo ssente ozinkwasa onziggyemu okubuusabuusa. Senga ebintu bya ssente tubiveeko none. Tetugenda kubivaako. Lolata emyaka gyo mito nnyo okweterekera akakadde. Ssente nze nzisobola. Senga nno munaye yadde kale bya ssente bye bikunyiza bikutabudde naye kiza okimanyi tadde wano ng'akunoonya. Kiza? Azze. N'omugamba otya? Mugambye otambudde ku kyalo. Mwana golaba omusajja agenda okutandika okundaba nga sirina magezi. Nzunga buzunzi ku kyalo ntambula butambuzi. Naye kirungi mwesangidde onzijukiza n'okunzijukiza. Mwesanze byonna ne mbimugamba ate sirina kye mukwese. Era nanneeweerayo akasente. Senga ekiza sente awo kuwaza ki? Mmwe ayagala kuntwalako awutu ampadde za mwana mufune asigaleyo ku kibanda. Nze antwaleyo awutu. Naye ate nze naagenda ebyo mbisobola. Senga kiza sigwali olobola luli bubi nnyo ng'akulangidde obukadde n'obwannamwandu. Bazi nabyo yabiŋŋamba. Nfunye ekyokwekwasa. Kyokka gwe n'ekiza mwekwana.
Nze namusoka ebintu nabimala dde emyaka gyange gikyalimu ebyo leka gwe tudde ku nsonga yakunoonyeza musajja oli mukumbuzaabuza wonzije ku mulamwa gwa ssente. Nsonga yakizo gigize mangu Robert azze wano ng'akunoonya. Ne Robert naye mmulabye ate namunange ekyawunyisa lwenva awaka abantu lwe bajja bannoonya lwembeerawo teri bannoonya naye si ekikulu ensonga enkulu ya bufumbo bwo ne ssente z'olina ozinkwase.